amasasi 17 mu nnyumba ya Rihanna gegakubiddwa. Kwaniza nywanu ku SMX Media nange mu SMX wine tubane updates buli kiseera. Story wejira tugikolese ngo kubeera ekikulu. Stories of tuzi converting anzibera nga zibuka data alime kubeera nga agenda mungi. So wakaita wondoze sawa nga 18 mbadde nkyayagala okwetegereza story ya Rihanna eno nga bwegendera ddala maaso. Oluvannyuma lw'omukyala, imagine omukyala yapakinze emmotoka wabweru w'ekikomera kya Rihanna, amasasi n'atandika okubeera nga asindogoma amasasi, naye amasasi 17 16 agasinga gakutte wabweru wa kikomera, erimu lyayingidde paka mu nnyumba ya Rihanna. Kigambibwa mbu by the time omukyalo ono yakubidde amasasi ku nnyumba ya Rihanna yabaddewo mu makage ne abaana be babaddewo mu makage. Babadde we bali awaka teyakikoze nga tebaliiwo. Nino no mukazi yabadde mu motoka ng'apakinze wabweru w'ekikomera. Kigambibwa ekisookera ddala tekigambibwa, kikonfamingiddwa nti omukyalo ono yakwatiddwa era nga alina emyaka 3 nera nga bbeero ye ey'okubeera nga ateewa bagitadde ku bukadde 10 obwa dola za Amerika. Bbeero yokka bagitadde ku bukadde 10. That means ayinza obutateebwa mangu obukadde obw'ekumi obutafunika asobole okubeera nga avaayo ono bbeero. Ekyokubiri, interest ye yokuba amasasi tenaba kubeera nga etegeerekeka, kubanga abamu bagamba yandibeera nga tamanyi na kumanya nti ennyumba gye yabadde asindogomera amasasi ya Rihanna. If ng'eyo ennyumba yabadde akimanyi nti ya Rihanna, motive ye yabadde na kigendererwa ki? Ekigendererwa kyabadde kyakutta Rihanna, ekigendererwa kyabadde kyakulumya Rihanna, ekigendererwa yabadde revenge, obusungu yabugyewa obugenda mu maka ga Rihanna atandika okubeera nga ennyumba ye agisindogomera amasasi. Ab'ebyokwerinda bayingiddewo dda mangu ne basobola okubeera nga bekenneenya, nera batuwadde information nti ku masasi 17 limu lyokka lye lyasobodde okubeera nga liyitamu, era lituukira ddala eri mu nnyumba Rihanna gye yabadde. Beverly Hills oyinza ogiyita Kololo we Uganda oba Muyenga oba Munyonyo, ye bagagga gye babeera ne Rihanna gy'abeera. So Rihanna ye ng'omuntu tanaba kubeera nga avaayo kubeera nga akola statement yonna, n'omukyalo ono tebannaba kubeera nga batubuulira ku statement gy'akoze na motive ye kyabadde ki ey'okubeera nga yakubye amasasi ku nnyumba ya Rihanna. Ekyokubeera n'emmundu mu ggwanga erya Amerika ekyo kirala, n'okuba amasasi kirala. Muwalire mu ggwanga erya Uganda nsooka kwebuuza emmundu yagiggyewa eri emmundu wabeera nazo, naye kati ekyokuba amasasi ku nnyumba ya Rihanna kye kibuuzo, motive ye yabadde ki, ekigendererwa kye kyabadde ki? Wano ku SMX Media ngenda sigala nkuleetera updates ne buli kimu nga kigenda maaso. Naddala Rihanna wanaaba avuddeyo okubeera nga akola statement, ne statement yono omukyala awoleza ddala emyaka 30 we banaaba bamaze okubeera nga bagireleasinga statement gy'akoze ku poliisi. Still wano ku SMX Media nkujjukiza Nalongo Nabwire aza okubeera nga akuwonya ennaku y'abasawo abafere naddala bakulombereddwa ne watabaawo kituuka mu bulamu bwo. Omukisa gwe baagusiba, ettaka lyo baalisiba, tolina mpapula agenda obweru ufuna visa, oli wabweru sente z'okola zikulikita myagana gyangalo, obufumbo bugootaana. Mukubireko obukubizi kw'ennamba y'essimu gy'olaba mu nsonga Nalongo Nabwire, ebisigadde obimulekere.